gwe yake gataya ku Bukedde TV echali program abanonyi. Amanya gange nze nakaliwa agent zaliwa uyende district nene miaka 2 mwena nazala ko kubana no nyo mwami ngali wakati wa miaka 3 nana mweta ngasi mufumbo ngata ino muhabati mtulongose akasisira kafe akasisira kala ndi munyoro nakoma msini yafo era nkola nkolera mba China. Wazaliwa mwaka ki? Nazaliwa 1995. Ebali kulabika bulungi. Ebali kusimba. Obulamu obusanzu otya? Obulamu bwasi bwangu naddala nga toyina abiita. Yabulako. Kitufu yabulako. Kati go yagala ina kubera atya. Yagala omwami. Ekisokera ddala ngali wakati w'emyaka 3-5. Aina okubanga si mufumbo ate nga akola nga mukozi. Nga wavunaanyizibwa. Oyogedde ku muhabbati. Gogulina. Nguweza nange netia. Oyiza kupimira kuki? Obangu geze ku Lake Victoria kuba yesinga obunene. Oba oyinza okubeera awo ati n'obyogera bwoti ati n'obikomya mu bigambo. Nedda. Bangi bwe bakola. Nze siri bwentyo. Kiki kufuula ow'enjawulo? Nze nga nze ne mmanyi ng'omuntu nti ndi wa njawulo singa mba nfunye omuntu omutuufu. Musajja kimuli gwe weewulira gw'ogamba nti singa nfuna omwami alinga bw'ati mbeera obeera ofunye kisinga ekyo okuba eky'omuwendo. Omwami ganyiza okugerezaako oba singa nfuna omusajja ng'alinga Medi Nsereko kuba ayagala nnyo mukyala we. Abeera akukolera? Aye, aba ankolera. Otunuulidde abaami we bati baserebu, serebu abalimu oluserebu. Kitufu ye nga yeserebu naye ate namulaba obwaserebu abukomye eno wabweru tebutuuka mu maka ge. Omaze bbanga ki nga tolina mwagalo? Bbanga ddene. Ddene. Lyenkana ki? Ndaweza emyaka nga 2. Kiki ekyakwawula ne sitati wo? Twale magana. Kati ogenda kukola otya kulaba nti ekyakutuukako tekiddamu kutuukako? Kyova laanziza wano nga nnoonya omwami kubanga ebiseera ebisinga twefunireyo mu nkukutu naye omuntu wajja nga akitegedde nti gundi gwe njagala yona kiba kimwanguyira. Oli mu kyama ki? Bingi. Bingi nnyo. Endabika y'omwami erina kubeera etya? Omwami alina okuba nga muwanvu, nga si muwanvu nnyo wabula nga muwanvu. Kala yonna ngenda nayo naye alina okuba nga muwanvuko kuba kati bwe tuzaala abaana nga ffenna tuli bampi. Alina okuba nga muwanvuko. Kyekyo alina okuba nga mutonotono nga si munene. Biki by'ayinza okwegombako? Bingi nga ye kwegamba kinaasinziira ku mutima gwe kuba naye andaba. Gwe weetunuulira ki kye weenyumirizaako? Nemanyi ndi mukazi mulungi. Ne wabaawo kye ogamba nti kino Katonda yakimpanga kirabo? Ndoza ebbeere lyange.
lyakula litya ndungi lyensinga okwagala ku mbiri gwange so naye alina okuba nga aliyagala olwo muzalidde abaana nga bameka abaana tujja kuzaalanga bana oba ye baanayagala bonna kasita abanga mwetegefu okunjagala nange mwagala ebyobulamu biri bitya ebyobulamu byo tulina okwekebeza omusaayi era nga ekisookerwako tulina okugenda mu ddwaliro ajje ng'akimanyi abakwetaaze bakufunye batya aneetaaze akuba ku 0755 13 451 ibaddiremu 0755 13 451 okuyiga tekuggwaayo mu kaseera kano kankutwale butereevu mu kanyomero kaffe ak'entanda y'abaagala abalabi baffe ababukedde TV n'esimi olunaku lwaleero okubalabako amannya n'eddoboozi nze Senga Muzaana Senga Muzaana ndi mukyala mufumbo nina abaana nina omwami neeyanziza nnyo mwami Filipo Kaggwa olwa pulogulaamu yaffe eno ey'abanoonya mwami Kaggwa tukwebaza olw'okulaga ensi ekigenda mu maaso ffenna ensangi ziri twasuubiranga nti omukyala ateekeddwa okunoonyezebwa mu maka g'omwami ani agenda otuwa omwana ow'obulenzi oba omwami ow'obuwala mwami Filipo ombuuzizza omukyala oba omwana ow'obulenzi ddi lwateekeddwa okufuna mwana munne nze nsuubira nti omwana ow'obuwala oba omwana ow'obulenzi singa anaaba amaliriza emisomo gye si bonna nti basoma naye tusuubira nti omwana bw'aba atuusizza mu myaka 23-25 gw'omaama oba taata nga mwegasse wamu mugenda kuvaamu eddoboozi ery'owamu tuyinza okwesangwa ne tugamba nti olunaku lwaleero omwana owange akuze ateekeddwa okuba nga mukyala mufumbo singa omwana waffe oyo anaaba amaze okusoma ffe essanyu ly'abazadde kulaba ng'omwana oyo afuuse taata gundi oba maama gundi ffe essanyu ly'abazadde kwe kulaba nti awo baba batusumuluddeko emiguwa so ate oba oli awo gw'omukyala agenda okufuna omwami essaawa ya leero oteekeddwa okuba nga watuuzibwa otya okuteekateeka omwana wo ow'obuwala oba omwana ow'obulenzi singa omwana muwala onooba ofunye omwana oyo ow'obulenzi tukusuubiramu okuba n'empisa ennungi kubanga omwana ow'obuwala abaganda baganda omwana ow'obuwala buli kyokola ovumaganya maama wo naye nze nsuubira nti ensangi zino nga mutuleetedde na guno nze kankitwale nti musomo ogw'abanoonya kubanga pulogulaamu eno mwami Kaggwa neebaza n'okwebaza oba wagireeta otya tetwanditegedde nti abaana abaffe ab'obuwala beetaaga okuteekateeka naye essaawa ya leero pulogulaamu eno ebadde nnyimpi kyensuubira tugenda okugiddamu ku lw'omukaago olujja mukama Katonda abankuumire nze Senga Muzaana nga sinnabasiibula kamba weeyo ku kalowoozo k'olunaku olwaleero obuyonjo kintu kikulu nnyo era nsonga nkulu nnyo bwe obeera ng'ofunye mwana munno fuba okulaba nti omuyonja naye asobole okubeera nti yeeyagala wano sijja kusukawo ndi Philip Kaggwa tusinkane olw'omukaaga olujja essaawa 3 zennyini mubeere bulungi mweraba